Nkulamusiza gwe wenna angoberera ku YouTube channel yaffe. Ono kabona manyiga jembe general nga bulijjo. Kabona w'omutonzi ndi nzalwa y'ekkooki eno Murakai era nga ndi musajja munnalwanda omuyima. Mbatumiddeko mwe mwenna abagoberera channel eno. Mwe mwenna abawaddeyo ebiseera byammwe okuba nti mukyuka era nga mukyusibwa. Kubanga ekyamazima amatuufu tuzze nga tutambulira mu nsobi ezitatandise leero oba jjo oba ddi. Ensobi zino zaava emabega ennyo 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 mu myaka egiyise era oluvannyuma lwa bajjajjaffe okuba nti baolwa ennambiko nga bamaze okutandika okutambula obubi ne basobya emyoyo. Y'ensonga lwaki nti emyoyo egyo gyennyini gyali gyateekawo obukkiro. Obukkiro obwo nti olw'ensonga omuntu yali tasobola kutuukirira mutonzi direct ne bawuliziganya oba ne boogerezeganya. Kale nno omuntu yayitanga ku myoyo egyo egyali giraze obukkiro bwagyo ng'ogenda ne mwogera direct. Ne kaakati okyasobola okwogera n'omwoyo direct nga guzze gy'oli singa oba otambula bulungi. Oyina okukakasa nti ddala ddala otambula bulungi oli ku lubereberye. Kati ensonga zino bwe tujja nga tuzirambika abantu, abantu baabifuula bya bufuzi, abantu baabifuula bya nfuna olw'ensonga nti ensi yajjula omululu. Kati bwe tuvaayo ne tubuulira ensi, ojja kusanga abantu nga batuvuma ku mikutu egy'enjawulo naddala abo abava mu matabi ag'enjawulo. Munansonyiwa okubeera ng'ensonga eno nga ngisimbako essira kubanga nze nkiraba omuntu n'ava gy'avudde n'ajja n'atandika okukalabula n'akugamba n'okugamba nti aggwe ebyobuwangwa tubitegeera tukumanyi naye nga bambi abo abasinga obungi bakolerera obutole bw'emmere olw'abannakigwanyizi bano abeeyoledde ebitiibwa eby'ensi era ne bakyamya ensi nga bagirimba okuba nti bye babakozesa bye bituufu. Abantu muzze nga mubonabona enkya n'eggulo olw'ebintu bye mutambuliramu okuba nti temukyaliko buyinza bwa myoyo. Wabula muliko obuyinza bw'abalya mmere nga bano bajjumba lubo waligaweesa n'ekibinja kyabwe. Era buli gw'onaalaba awandiika ku kyano kunonga yeemulugunya oba ng'awandiikako ebitakwataganye ebitatambula na kyano abo bantu bajjumba. Ono eyeeyita saba kabona olw'ensonga nti bakimanyi nti abantu omukutu guno guba gudde amaaso, abantu omukutu guno gubabuulidde ebintu bingi eby'obw'omwoyo kubanga obwamwoyo si bw'amaanyi ga jjembe kubukuteekamu nedda. Obwamwoyo gwe wennyini nnyini gw'olina okubuzuukusa kubanga butuddemu ggwe era emyoyo gyennyini nnyini egirina okukoleramu ggwe, gwe wennyini nnyini gw'olina ekisumuluzo. Gw'ogenda okusalawo nti obeere mu bulamu obulungi, gw'ogenda okusalawo nti obeere mu bulamu obubi. Y'ensonga lwaki bakututte ettando okubikkisa, bakututte mawuuno, bakututte walusinsi, bakututte emirinze kubanga gwe wennyini nnyini wagaana okumanya nti amaanyi n'obuyinza bikutuddemu. Amaanyi agakutuddemu gwe gakulambika ki? Oba oli mu kuwoza buwoza nti era nze munnange bwe nagenda wajjajjo munnange waliwo n'abajjamu inibokisi yange n'agamba mbu njagala kunkeberamu njagala kunkeberamu nkeberaamu njagala ompe ennamba ya ssimu njagala kunzijanjaba kino. Bakwano bange, bakwano bange abalungi, siri musawo wa kinnansi ekyo mbeera nkiddiŋŋana lunye. Okukumira ekyoto tekitegeeza nti nsawula ate n'ebenkumira ekyoto babeera balondemu. Lwakuba singa abantu mulina WhatsApp groups zammwe eyo gye mubeera mubuuze abantu abajja mu inbox yange bantu bameka bempa obudde ne tunyumya oba ne twogera. Era gwe bw'olaba oweerezzaako message kino ndowooza kanziremu nkiyiseewo, bw'olaba oweerezzaako message zo 3-4 nga sikuzeemu mba nakugobye dda.
era abantu batini nnyo bempereza obudde ntuwaya wayamu. Nyongera okwebaza abantu abagezezzaako okusonda akasente, naye ndowooza olwaleero kikomezza wano kirabika essimu yabalemye. Musonzeyo 75,000,000, essimu gye njagala eri mu 2,300,000. Kati sigenda kuddamu kubagamba kigambo kyonna. Ebyo mbikomezza wano leero, simu ebalemye. Kati oba nnaabanga mbateereddeyo video oba nga sitaddeyo, mmwe mumanyi essimu gye nnina efreezinga nnyo. Bw'eribaayo omuzira kisawulidde nti akwatibwako, alingulira simu ng'omuntu, n'osonda ssente n'oziteeka ku layini ya mukyala looyi. Okitegedde, abantu abasinga na kino nakyo temwakitegeera. Mulekere kukubira mukyala looyi amasimu, banne kino nakyo nkibajjukiza. Mukyala looyi mulekere omukubira amasimu, agenda kunzijjako layini. Layini eyo togikubako simu wabula weerezaako buweereza WhatsApp, kuba essimu si yange. Bw'okuba direct simu eyegenda wa mukyala looyi. Bw'osindikako akasente kagenda wa mukyala looyi, ye yakakola transfer, kuba sisobola kwata sente zammwe mbi, sente zammwe za bizibu za bikolobero. Kyeziva ziyitira eri, ate naye tazikwatako, akola bukozi transfer n'azisindika waayino zisindika. Kulaini yange yekyama gye sisobola kubawa. Yensonga lwaki bw'okubako oba okubidde mukyala looyi, okujjako teekako meseji nga ya WhatsApp eyonja kugirabeyo. Eya WhatsApp ejja wange, bw'osindika WhatsApp tegenda wa looyi. Wabula ate bw'okuba oba olina kukwatibwa mukyala looyi, ekyo yakikooye. Okategedde? Kati n'olw'ensonga eyo mikwano gyange, tutandike okutambulira mu bwerinde nga twetegereza. Abantu tubabuulira amazima. Mwe basenkulu abasala embuzi, abasala endiga, abasala enkoko, ne mulya ssente z'abantu, abantu mubabuulire nti obuyinza butudde mu bo. Okunoonya obwakatonda okusamira tikyetaaga nsimbi bulindo. 50,000, 40,000, 70,000, nedda. Kwata bukwasi kota misambwa ka 15,000, kwata bukwasi akabani ka 200,000. Obeesa tukitundwe kuno ewaffe, ogenda kubanga automatically ogenda kusamira. Era agenda okusamiza gugenda kuba mwoyo gwe nnyini nnyini, so si mulya mmere munno. Obulira kati bakugamba mbu tugenda kukusamiza lubaale, nedda mulya mmere tayina kukusamiza lubaale. Wabula lubaale yalina okusamiza gwe, lubaale yennyini nnyini yalina okukulaga ekyokukola, so sono mbu tugenda kulayiza lubaale, tugenda kukuba engoma emmandwa zikwate, mbu tugenda kulongoosa lubaale, tugenda kutereeza abalongo. Gwato gwe mulya mmere asobya ayenda akwanatta abantu, omwenzi ate gwe otereeze lubaale. Nze mbadde ngamba nti lubaale yalina okutereeza gwe. Muzze nga mukola emivuyo mingi mu nsonga zino ez'obujjajja, naye olw'okuba nti abantu bamufe bano tebaliiko bwa mwoyo bwetegeerera oba obusobola okunoonya amaanyi, y'ensonga lwaki babatomeza enkya n'eggulo. Oli n'akugamba nti oliko emmandwa ya Nakayima, oliko n'ekiwanuka, oliko n'emusoke. Okitegedde? Naye ng'emmandwa ekugamba y'oli, ate emmandwa eri ku mutwe gw'oli. Mukwano gwange, olina obuyinza obwebaka. Emmandwa yonna yonna ekuli ku mutwe n'ejja n'ekubuulira. Onfunye bulungi? Abantu mukoze bizinensi zifa, abantu mukumye eddagala nga teribakolera, n'otambula n'okola guno n'okola guli ne bigaana, n'osalawo ogende bweru w'eggwanga ne bigaana, naye nga obuzibu bwennyini nnyini naawe buvudde ku ggwe nga omuntu. Nti mukozesa ebintu ebitalina kukozesebwa. Ky'ova olaba nti babakuluumuludde nga babatwala ettanda okubabikkisa bulamu, ne babatwala mu bifo ebyali eby'obukkiro. Ebifo ebyo bw'ogendayo kitegeeza n'amaanyi agakubaddeko gonna gonna ogenda kuba ng'ogasaanyizzaawo. Naye olw'okuba ono alina oluwenda lw'ayagala okukuggyamu akasente, ky'ova osanga nga babasamiza emmandwa emu n'agikusamizaamu emirundi nga musanvu. Ekyokulabirako Kabaka Bulamu. Omulana gambo yo walumbe, omulana gamba kinene nyumba, omulana gamba kinene batenda, omulana nakiita kitambo, omulana amulita kinene ttaka, omulala amuyise sewamala. Owulidde? Omulana gamba kinene zimbo, kinene kyawanga, kinene batenda.
Chinene nyumba. Omulala nakugamba mbu kye kitambo. Kitambo nakyogeddeko. Omulala namuyitani kitaka kya nawansi. Naye nga boogera ku musange ogu gumu. Era nga gamba wano mujemu bwasengalamidde. Wano simanyi omuteeke mu byeru. Simanyi ate awakubanjidde mu kitundu eky'obusungu. Awakubanjidde mu kitundu eky'obukambwe. Ate awakubanjizza ng'omulongo kizza. Era agenda kubigisa. Waloose embizzi. Awakubigisizza era ogenda kufa. Bali mu kukubba. Ono omusajja oyo oba omukazi oyo nina omukazi gwe nalabye yabadde ku kyano ya jjumba ono yeeyita saba kabona wa mwoyo yagambye omukazi mbu ye kakati yakola bamweyana yamuteeka mu kitundu eky'obulangira namujje mu bitundu ebyobulalu mbu bw'oloota omuntu nga anywa enjaga mbu bamweyana anywesa nnyo abantu omwenge abalala ne banywa enjaga mbu abalala basiba amadreads ebyo byonna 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 birimbo bakukolamu bukozi nsimbi wegulira kota misambwako kakume bweona abatonafuna bubaka togenda wa muntu yonna weberera awaka toyina buzibu tolina kyogenda kuba naye obuzibu bwe mukole nnyo kwe kutandika okwewakulira entalo omwana yalwadde yaabwe olugenda musabo nti muliraanwa akuloga olubagazi ya kiboozi bagazi ya ssente bagenda kukubba ate nga n'ebyo bitadde ku bbali n'ebintu ebibeetoolodde byennyini nnyini nabyo bikoledde ddala ddala omulimu munene ogw'okubanga mubikozesa mu butali butuufu bannayi muve ku nsonga za Kabaka Bulamu abalala baasima ebinnya mu mayumba gaabwe baziyita nnyanga abalala babatwala ne mubikkira mayumba gaabwe oli mu nsobi oli mukwereetako obuzibu Kabaka Bulamu mu muveeko Kabaka Bulamu gwe anoonya bulamu leka Kabaka Bulamu ajja akwewera obubaka nga weebase ate bubenga bwogera Luganda obubaka obutayogera Luganda nga bwa bulamu mbu ndoota abafu ndoota ebimotoka ebinene ndoota ngwa mu binnya ndootambuuka ndoota emirambo mpulira ekivundu ebyo byonna byonna biveeko muganda wange bulamu bw'anaaba tannakuwa bubaka bulambulukufu muveeko. Kabaka Bulamu bw'ali kubuuza ebibuuzo nti lwaki tewambika gamba nti waliwo omusajja gwe bayita maanyi ga jjembe yatugamba tetuddamu kugenda ttanda kubanga tewali nnambiko era n'atugamba maanyi ga jjembe nti twesirikire mpaka lw'onaatuwa obubaka ogwo ndivaayo ne njulirira. Era ndibaawaawo n'empa obujulizi obwo. Ntegerekese bulungi. Kati nno Kabaka Bulamu alina emiddo gye musanvu egy'omuzizo egitakkirizibwa kuliibwa nga gw'ogirya n'ogenda okola bizinensi n'osiraana nga gwe bw'ogirya n'oba nga obadde oyagala obubaka nga tokyabufuna embeera yonna yonna embi ng'ekutuukako n'ogootaana. Kino gy'emiddo omusanvu egya Kabaka Bulamu. Kabaka Bulamu gy'atatukkiriza kulyako era egikoze ekinene nnyo okubasibira emabega okubasibira mu butamanya n'okubeera nga mwevuma nga munoonya emmandwa temuziraba naye ng'obuzibu mmwe mubwereeseeko. Kabaka Bulamu tatukkiriza kulya middo gino omusanvu. Omumwe yakweka obuyinza bwe obungi ennyo era gwagezaako okulya ogumu kwegyo emiddo obanga alamuza nnamulondo ye oba engule ye kyava akukolako n'obuyinza obw'enjawulo n'akukolako bulungi ng'obuyinza bwe bulagira okumwepampalikirako kubanga ogezaako okulamuza obuyinza ogezaako okulingiriza bye yakweka mu middo egyo. Egyo emiddo bw'ogirya oba weereeseeko ekivume kyokka nga walya middo egyo n'odduka n'ogenda ku musawo n'agamba bakuloga. Emiddo gino egikwetoolodde egya Kabaka Bulamu gy'atakkiriza gwe gye walya mu butamanya bizinensi n'esiraana. Emiddo wagirya omusajja yali akwagala n'akukyawa omusajja yali akuweereza ssente enkolagana n'evaawo bw'onyumya ne bantu banno temukyawuliziganya woofiisi gy'okolamu bakozi banno tebakyakukkiririza mu lwaki
walia Emiddo omusanvu naye mu butamanya kati bwogenda ewo musawo nga kugamba bakuloga bwogenda ewo musawo nga kugamba ugo muzimu gwa jjajjawo oyo lubale wachika yakutawanya gendo wanga mayembe gendo osamire gule kibbo kyabalongo gendo okole ekijjulo genda mu lutabalo gundi oloba kubba naye nga Emiddo omusanvu egitakkirizibwa gweje walia Emiddo omusanvu gino egitakkirizibwa ngenda kugikubuulira wano wammanga ate buli muddo ngenda kujanga ngukwanjululiza akabi akagulimu omuddo ogukulembedde y'entula. Entula eno erimu nakati, entula eno erimu ebika bisatu, walimu nakati, walimu kino bakiyita kitya kibiringanya, ndowooza n'ensuusuuti. Era n'ekiringanya fe tukiyita kiringanya bye muyita ebinyaanyanyaanya okitegedde ebyo byonna byonna bigwa mu kkowe ery'entula kitegeeza ekimu ku ebyo bw'oba obirya baawo n'atandika okukumma obuyambi baawo ne yeegaana abaana bo nga takyabalabirira toddamu kwebuuza Kabaka Bulamu ali mu kkubonereza bw'ona agenda ku musawo nga bakugamba genda osamire oba ontegeera bulungi omuddo ogwokubiri Nkugambi ogusooka tulina entula, tulina nakati, tulina biringanya mu namba satu, mweche muyite ekinyaanya nyaanya. Tulina biringanya, yes biringanya, tulina ebiringanya wafe mukochi bwetubiyita, mweche muyite ebinyaanya nyaanya, na ekifaana nange entula kikula ku muti, ne kyengera ebimu biba bya yero, ebirala bibaamu langi okiruma n'okinuuna nga kiwoomerera ekinyaanya nyaanya. Kati egyo gyonna Emiddo ena. Entula namba emu nakati bbiri, biringanya satu, ebinyaanyanyaanya fe bituyita ebiringanya ekyo kiri mu namba nnya namba ttaano mulimu empindi namba mukaaga mulimu ejjobyo namba musanvu mulimu ensugga Emiddo egyo omusanvu muganda wange bubuka kutanda n'oba ng'ogikozesa eyeewuwo ebibyo bibi ojja genda bakukubira ensaasi batandike kugamba olubaale yakubanja mayembe genda ogawange naye nga bakubba walya bino ebintu bye bikusiraanyizza oba ntegedde ebyo bye nkumenyedde omusanvu ebibala ebyo oba Emiddo egyo ebyo bya muzizo eri ffenna abakkirwako obuyinza bw'emyoyo gy'omutonzi naawe atakkirwako bitukosa kyekimu kubanga Kabaka Bulamu ffenna atuvunaanyizibwako okujjako abalina amagiini kifaalu oyo ojja kumusanga ng'ali entula, ojja kumusanga ng'ali nakati, ng'ali biringanya, ng'ali ejjobyo, ali ensugga. Tebimukosa kubanga ye taliiko bwa Katonda bwa mwoyo, nti ye amaanyi gakozesa gakizikiza. Oyo ojja kumusanga ng'ali, era bw'omusanga ng'abirya akokekamu ku kabonero akakutegeeza omuntu oyo nti entambula ye yakirabbayi y'amagiini wadde akulambika obanga ogenze mu ssabo lye n'akuyitira bamweyana oba lubowa naye nga lubowa gwakuyitidde jinni. Oba ontegedde bulungi kati n'olw'ensonga eyo vidiyo egenda okuddako kuno egenda kubanga erambulula entula. Entula kwe tugenda okutandikira tumaze okutegeera Emiddo giri omusanvu Kabaka Bulamu gy'atatukkiriza kulya ntegeerekese bulungi era mu nnamba emu tugenda kubanga tutandikawo n'entula olyoke omanye entula obubi obugirimu entula owulira ekigambo entula ettulula amagezi awo we ŋŋenda otutandikira nga nkomyewo okubalambululira ebimera bino omusanvu ebya Kabaka Bulamu eby'omuzizo era bw'okirya muganda wange n'oba nga boyfriend wo yayakuwa nga takyakuwa toddamu kwekwasa ntegerekese bulungi wali oloota ebirooto kati tokyaloota bizinesi yo yatambulanga bulungi kati bakasitoma baabula Emiddo egyo sooka weetunulemu Emiddo egyo ogikozesa olya mukene olya entula olya embizzi olya ensonzi olya enkejje emmamba n'ebiringa ebyo ebintu ebitwetolodde bakwano byange bye bisinze okubakuba naye nga mmwe mulowooza nti
bakuloga simanyi lubala akubanja anti bebe babalagula lubala akubanja oline banja lya lubale Kabaka Bulamu tonna mubika akusibidde ekikokolo bakubba nze manyiga jembe general kabona wo mutunzi ntandika na ntula.